إن الحمد لله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي أرسله إلى جميع ثقلين الجن والإنس وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كما قال ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم ألحقنا بهم ذريتهم إلى آخر الكلام. وقال أيضا لله ملك السماوات والأرض يخلق من يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إلى آخر الآية. أتينا الله تبارك وتعالى نني متنا مجه أقتل بكيل قبل تسينو كنا الله شيئتنا نشو أتينا مجه واشو Allah subhanahu wa ta'ala tumujjako byonna oba tatendwa na bintu byonna ebirimu naqaisi ebirimu obukendeevu wala radha'ib wadde byonna ebikkakkanya ekitiibwa kye. Tolaba Allah subhanahu wa ta'ala we yagamba ng'alaga obukendeevu bwange naawe yagamba nti wa huwa yut'imu wala yut'am, yaliisa naye talina bukendeevu bwakulya. Essanyu ffenna lye tuwulira ku kijjulo kye tuvaako obukendeevu Allah tabulina, bwange nze naawe abalya mmere. Allah subhanahu wa ta'ala n'aleeta aya endala ayongera okutunnyonnyola yaani abaddu entegeera yaffe essenvule ebe ku ntegeera erowooleza mu bitonde, tumwawule Allah tabaraka wa ta'ala mu bwomu bwe, ng'okumwawula Allah dhalika ekyo nno fawzul azim, kwe kwesiima okwannama ddala. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala nti ya ayyuha nnaasu antumul fuqaraa'u ila Allah, yagamba abanga abantu mwe beetaavu eri Allah. Nagamba nti wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid, ye muyitirivu w'obugagga era yatenderezebwa. Bonna abalina ssente betenda abalina ssente aziwaddeko ye Allah. Bubeera bukendeevu omuddu yenna okwesigamira ekitonde nga kyotunuzza mu bizibu byo nojjawo oba ne weerabira Allah tabaraka wa ta'ala eyagamba nti walillahi khaza'inu samawati wal ard, ayina amawanika g'ensi eno n'amawanika g'eggulu abanga bakkiriza. Tumwawule n'atulabula Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba yaleeta ng'ayolekeza mubaka nga nkakasa bulungi ebigambo ebyo yali asinga bigamba nze naawe. Yamugamba nti la in ashrakta, singa wangattako ekintu kyonna, singa wasinza Allah n'ogattako lubaale abaganda, singa wasinza Allah obanga bw'osinza Allah ng'osibye omwana wo irizi
oba singa osinza Allah omukyala ng'olina eddagala ly'obwagazi ly'obbaawo singa osinza Allah ng'olina akatanga obwongo bwo ke bukulowoozesa nti ke katangira ebizibu bino obutayingira mu njuyo singa osinza Allah ng'ofuuye emmindi singa osinza Allah yamugamba nti layahbatanna amaluk ekisookerwako yamugamba nti emirimu gyonna aligisazizzaamu akhiri mataf walatakunanna min alkhasirin era waalibadde mu bantu basaliddwa ku duniya newa Allah basaliddwa tebalinayo kalimu kalungi kakkirizibwa baakola bye baakola nga balowooza basiimisa Allah naye nga bebagatta ku Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala aleeta aya endala ng'aleesa abasajja ffenna mu umma we tukakasa nti teriyo bagenda kujja bafaanana. Yagamba Allah subhanahu wa taala yaleeta Ibrahim, Ismail, Ishaqa n'aleeta endyowo zaabwe ulul azmi min ar-rusul n'abaana ekkula eryabavaamu n'agamba nti walaw ashraku bali omulabye waggulu singa kaabatanda Ibrahimu hanifa wama kaana min al-mushrikin yagamba nti singa yagatta ku Allah Ibrahim fenna tumanyi bulungi naye yagamba nti singa abo baayogeddeko aya mpanvu tujjamu yagamba nti la habita anhum ma kaanu ya'maluun yalisazizza mirimu gyabwe gyonna bw'aba Allah nga yeewera kusinza mirimu gya nabbi fama baaluna nze naawe abange tukkirize tulongoose obukkiriza mwaffe babukonyeeko buli muwalimu bwe tuwulira kyatandika nakyo bw'atyo nnabbi we yaddiŋŋananga basahaba naye nga baali baawudde Allah mu kulaba naye nga abaddiŋŋana ekigambo kino ekyobukkiriza mu Allah kituule mu mitima gyabwe nga tekinyenyezebwa. tumulaaja n'okisiba Allah tabaraka wa taala asabinga n'enderemi ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wama arsalnaaka illa rahmatan lilalamin okumusindikira obumututumira gye tuli yagamba nti ng'oli kyakusaasira eri abakkiriza yagamba eri ebitonde azizun alaihi ma anittum nga bwe tulina ebizibu mu umma eno basahaba baaliina mu ddiini yaabwe naye fasobara baagumiikiriza omubaka naye ng'ebinyiga abasiraamu byali bimunyiga yalumirwa umma eno yakaaba olukaaba yakubibwa yayitibwa omulalu yagumibwa ebivubi byonna ebikkakkanya n'agumiikiriza abanga omutuufu w'okukaabira kale ekiwanga kyo kiveemu ettondo nga lyolekera byowulira ku mwoleka Twaif okuba kwe baakuba omubaka abanga alina kubeera mubaka Muhammad sallama si people power gubadde mulembe kuno ng'abaddu babakubira ebitali mubaka oba ebitali Allah tabaraka wa taala na mubaka we musiraamu ne bakuba n'owenyera naye nga bakubira ngalo bbiri zewanise ne bakuba n'owenyera amannyo ne gakuva mu kamwa naye nga buli eryatuuka ku mubaka obusiraamu bwe weeyagaliramu tofaayo n'oyo amazzi n'oseka ebyali Badiri ebyali Uhudi abanga omubaka Muhammad sallama alina kubeera alina kifo ki ku ggwe obwagazi bwo gyali Allah subhanahu wa ta'ala yandabula nawe n'akulabula n'agamba nti oman yushaqiqa ar-rasul abantu mwegendereze yenna anaabuusabuusa mubaka bakusomedde sunna kirevu mpale yebakonyeeko nogana naye tegana mutulekeemu ebintu emu mukyusekyuseemu gwolabe suuti yange eno esalwako okubuusabuusa mu bubaka n'obubaka bwe yagamba nti mimbaadi omuddu ono nga sigamba nti tamanyi wabula kwewuuza yagamba nti mimbaadi ma tabayyana lahu lhuda abaze okunnyonnyola obulungamu bwebuliwa n'agamba nti weyattabici gayra sabili lmuminin n'otakwata kkubo ly'abakala abakkiriza omubaka babubakari abalungamu abamukkiriza ne bamwawula tebayongera mu ddiini eno ma baddalu wama gayyaru eddiini eno tebayongezaamu wadde okukolamu ennongoosereza leero omubwete bwefaana baganda bafe abakikyole mulowooza mwina temuyinza okwongera mu busiraamu buno watammat kalimatu rabbika sidikan wa adila alyawma akmaltu lakum dinakum onoonyaki aya gitegeere nga Allah bwayagala ogitegeere si mu luzungu ddayo gitegeere nga basahaba bagitegeera seeka tosoma aya ng'ogezzaako bweyagala ogitegeere nga bw'oyagala ddayo otegeere nga Ibn Abbas bwe yategeera
kibayita okugobera omubaka Muhammad anaaba afiiridde ku ntegeero eyo tolaba omubaka yagamba nti wulittu neegomba singa nalaba ikhwani singa nalaba ku baganda bange ekyo wakyogera waliwo bamumaru umaru fenna tumumanyi waliwo babutumaani ba Ali babubakari be baali badde eri waggulu mu kusooka okwogera naye basahaba beewuunya nti ate waliwo abanene abatusinga abatali ffe omubaka ffe tuli baganda bo nagamba nti bal antum ashabi mumuli mikwano gyange mumuli banfanfe bange naga nti naye waliwo baganda bange abagenda okujja ng'omuddu bamugamba bugambe nti omubaka yaliisa ddyo kaleeta ntegeera ye gyonna emikono Allah yagimpa omubaka yali akimanyi nti omubaka yagamba ekirevu kireke yawukana ku mushiriku n'otaddamu kikwatako omukyala ne bagamba nti abakyala b'omubaka yali jimba n'otaddamu kubuuza abadde abafaana bwe batyo omubaka yabasaako ranka yagamba nti abo baganda be basahaba ne bawulira nga basaalirwa yali ayogera ku nze naawe abange tukkirize omubaka byabaleese fakhuduuhu tubikwate tubinywerereko wama nahaakum anhu fantahu bw'aba tuziyiza abange tuwummuze mbufunze eddakiika zennina ntono nnyo naye biidinillahi tabaraka wataala ngenda tusobola okukoona ku byengenda okukoonako omusomo ogwampeereddwa oba okwejjukiza kukwatagana ku ndera y'abaana mu busiraamu enkuza y'abaana oba amaka g'omusiraamu gaali badde gafaanana gatya amaka g'omusiraamu gaali badde gafaanana gatya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba omubaka mu surati ar-ra'd mwembaserabidde yagamba nti walaqad arsalna rusula min qablik twasindika twatuma ababaka olubereberye amakulu nga tonnaba kutumibwa waja'alna lahum alla n'abawa azwaja wa dhurriya n'abawa abakyala n'abawa n'abaana sunna ya Allah kama kubonero wa Allah omusiraamu okuwasa yagamba nti min ayatihi suratul ankabut yagamba nti omukubonero wa Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwaja abatondera abakyala nabatondera abakyala ekinene kyembazanyagala mu aya enagamba nti waja'ala bainakum mawadda wa rahma n'ateeka wakati wa maama w'abaana bo naawe n'ateekawo omukwano ogujjudde wa rahma n'okusaasirigana inna fi dhalika la aya akakonno kabonero abanga omukyala yenna ali wano teriyo ddagala lya bwagazi abanga abakyala abaami teriyo ddagala ne mugenda kukozesa mumba bammwe buterere eddagala eri atiu llah wa atiu rasul Allah nambaka we omuddu yenna akoze ebibiri baseeka abasomi b'edduwa abange temuyina eddagala lya bwagazi nannyini guteeka wakati w'abaagalana ababiri Allah subhanahu wa ta'ala omukwano ogwo ogubeera wakati wammwe oba abafumba ababiri kyobera omuddu tawulyamu lusozi kuva Masaka najja wasa bayitayo batero najja waseero abawuliranga akulumye n'agenda mu nju akabonero kano aka Allah keyamuteekamu kamuwalula naye omugamba ente wakiri yewula n'agikola kabonero ka Allah seeka guweesigamireyo musomi w'eddu'a kitonde mu bitonde bya Allah lan yakhluqu dhubaaba tayinza kutonda yadde enswera yeebaka n'ageregeza Allah bw'atamuwommera yayuulya munafu nnyo ekisusse alina akaseera kagenda emmanju n'anyiigira ku kinnya ekyo bagambye ava mu sooda oba ava mu byakulya wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana yakola ekinene Allah n'atulungamya olw'okuwa omwana abanga abakkiriza abafumbo ekisookerwako kutereeza bukkiriza mu Allah tuyite mu bufunze ebiseera tulina bitono abasinkaganyizza Allah tabaraka wa ta'ala mu makubo aga halaali nga bwe yagamba nti abakyala mubawase neyegamba nti biidni ahlihinna nga mubajje waabwe tewamusanga mu nkuuka tewamusanga mulaale siwa enali mumanyi twaliyo mu kokasi yaffe
gye tuwummulireeyo nagenda okulaba tubanyumidde ekisaati kyenaaleemu si gye wamujja olina amakubo agakusuubirwamu gy'olina okujja omukyala olina amakubo amasiraamu agaliwo agakusuubira okubeera ng'ojjamu omukyala nga ne mu kumugjayo Allah n'atuleetera liyunfiqu dhu sa'ati min sa'ati wa man kutiba alayhi rizquhu Allah atuwewulira omuddu ono obutakaluubirizibwa gy'ataddewo omuwendo ogwekomeredde nti mulina kuwasana ssente bwezi oba abakyala mulina bafunya ku ssente bwezi atuwewulira Allah ajjewo ezzambi ly'obwenzi n'agamba nti buli omu aweeyo okusinziira ku busobozi bwe. Abange bazadde bamaama abali wano, muwala wono si kyamaguzi, muwala wono tumulabamu edduuka, muwala wono tumulabamu embeera yonna egenda okutaasa obwavu, wabula mufumbize kutaasa ddiini ye, mufumbize kutaasa ddiini ya muvubuka ono. Abange mufumbize kutuukiriza ibaada ey'obufumbo, wa illa bw'anaagiyingiramu ng'abazadde muyentegeera gye mulamamu nikah y'omwana wammwe ono, baraka temuli. Sobola abaana abasiraamu bangi alemedde ku lujja, ayagala omusajja anaaleeta satifikeeti ya Buganda nga yeekalanga oluggi. Baleteetebe y'olukalamizo, omusajja omukulu alinga ali mu kyesuuba, ali muli yeesuuba, omusajja omukulu oyinza okwesuubira mu ntebe. Oyagala bajje baddugaze olujja baleete busooda, mumunywera emyaka emeka, ne muwala walemedde ewaka oganye omugaba bamwendako. Onoonya musajja alina ssente ila mata naye ng'agenda ku mobile money, omwana gw'asooka akuyita jjajja gw'alina yagenda ku mobile money. Bajja okusindika ssente naye ne bamusindikiramu. Mutabani wa gw'alina ewaka buli gy'agenze weyagenda okuzimba nadda n'omwana, buli agenda eno nadda n'omwana, agenze ojjuba aleese omwana naye okanya mumwana maanyi ssula alinga nze namweti we nali nga nkyali mubuuka naye ja kutereera. Entegeera efaanana bwetyo. Abange tetwali ssese, twali kaabye maziga. Olwa aya gye ŋŋenda okukoonako mu maaso eraga embeera enzibu abaddu abanaava mu dduniya muno nga temutereezezza nkolagana yammwe n'abaana bammwe eri Allah tabaraka wa ta'ala. Ama yakfik, abange tekikumalira tekimmalira. Allah subhanahu wa ta'ala ekyafa ekyatuwa ekya nabbi ani yabajja eryatu ne mutabani gwe bayitaani Kanaan, mwana wa nabbi. Allah subhanahu wa ta'ala atulaga seeka n'atali seeka. Seeka ali wano imaamu atoyera akizo mu maaso ga Allah. Ebbanga lye bamala ng'abaana bo tebategeerani kuba abaana b'abayimaamu bangi naye onoonya omwana we gy'afuna yasaruna nga temanyiddwa. Noonyayo mukaseeka nga ku kyalo mweyimirize ku ddarasa ya Qur'ani ey'abakyala. Yagisomerawa abaana abaseeka musomerawa oba basomerawa. Seeka afa, seeka omu yafa Allah musaasire naye batereeza abadde okutereeza layini bagenda kumusaalira. Seeka w'amaanyi erinnya tulireke. Seeka ensonga eyo agimanyi naye mu kutuuka okwagala omusalira bagamba nti omwana w'omwalimu ono ajja akulembera ejjeneza yaani. Naye nga seeka omwana gw'alina mukugu nnyo mu kuvuga pikipiki. Amulago tewagawulira nga mukugu nnyo mu kuvuga pikipiki tayinza kuyimira mu swala ya kusalira kitaawe. Mwana wa seeka Allah we yakwatira omwannabbi fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Toddamu okumubuuza kwe, toddamu okumubuuza by'otalinaako kumanya. Omwana abadde tategeera Allah gw'ombuuza. Bw'obanga Allah wa nabbi abange tuddeyo. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa in ta'uddu ni'mata Allah, ne mutuula kubala byengera bya Allah byabawa tetuyinza bimalayo. Naye kimu ku kyengera Allah byatuwadde mu dduniya muno abange baana era nga ensonga gye njagala tukooneko. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wallahu surat an-Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala alaga byatukoledde. Khalaqa lakum, Allah yagamba nti yatutondera abakyala. جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدا
yagamba ati natonda nabatonde abaami bano n'abatonda nga abatondedde bani bakyala n'abakyala bano n'abatonda nga abatondedde bani gubadde mulembe gwino ogwina entegere neesuli muwala wo oba mutabani wo ali Dubai akuba kyero baga yakola ki bw'abanga tali mbali babisiyaga Nuhu yagamba la Ruth yagamba abantu be abange ezambi lyemukoze ma sabaqakum biha ezambi lyemukoze terirabikangako ku mwaliro gwansi kuno atatuna mujjidde abakyala mwagala bannammwe abasajja mwagala basajja bannammwe laba ekinene Luutu kyagamba abantu be nti haulai banati naano bawala bange muwala wa nabbi bagamba muwala wa chairman wa kyalo n'olabanga kinene naye nga nawe nakufuna wuzu muwala wa chairman Luutu agamba abantu abali ebisiyaga nti abaana bange bamulye mwagala abantu bakubeera nabo bawala bange baabano alaysa minkum arrajulu rashid temulina musajja alina magezi mummwe okwagala basajja bannammwe abaddu bano obwongo bamugamba nti Luutu omanyi bulungi nnyo kiki kyetwagala amuli agabakwatako maanyi Allah subhanahu wa ta'ala ahlakahum n'abazikiriza kikyenjagaddemu Allah subhanahu wa ta'ala atulaga byatukoledde ekisookera ddala aleesa abakyala n'agamba nti waja'ala lakum n'atujjira min azwajikum nembajjira mu bakyala bammwe yagamba nti dhurriya n'atujjiramu abaana n'aleeta n'abazzukulu akhiri al-aya yagamba nti afa bilbatili yu'minuun muyinza okwebaza ekitali Allah muyinza okukkiriza ekitali Allah muyinza okuwaana ekitali Allah kyekibawadde abanga abaganda omuganda yeewuunyisa n'abalala bamufaanana omuddu Allah muomwana n'agamba nti Mungu teeka munnaye kaadu Allah yasaasidde omukyala yakoze yakusumulukuse bwamuwa babiri obwongo ne buzitowa buweza abo n'abawa mukasa Allah tabasobola ani muli az'amaanyi asinga oyo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ya ayuha nnas duriba mathalun fastami'u lahu abanga abantu kambawo ekyokulabirako mukiwulirize inna alladhina tad'una min duni llah byonna byemusinza byemwesigamira byemusaba byemutya ebitali Allah yagamba nti lan yakhluqu dhubaba walaw jitama'u lahu niweyegatta bakiwanuka bamukasa bamuwanga balwali b'amaganda yagamba tebayinza kukola yadde enswera omuntu munene n'aleeta obunaku obwokubiri mu aya yennyini wa yaslubuhum adh-dhubab enswera eno kusinga ebuuka negwa ku mmere y'akabwa kaganda mutuula kungo n'abakulu b'ebika by'abaganda abasoga muyina ebyammwe abasoga muyina ebyammwe bwe twogera abaganda tetutegeeza nti baganda kyekika kyokka abanyankole muyina ebyammwe bw'alagira omukulu w'ekika ekyo oyanguwa okukamala emirimu gyonna n'owummuza ani atuyise omukulu w'engeri bakalungi mbaagala emirimu etuwummuza naye baziina muazzin n'agamba nti hayya ala salah mujje eri okusinza Allah hayya ala alfalah mujje eri okwesiima okwannama ddala dhalika huwa alfawzu almubin abaddu owa Allah tutula butuuzi mu ddala sawolo naye nga tulinganga abali oba amaladdi ne ku byobufuzi Besigye ebigabo byayogera ekkololo byayogerera ekyazanga byayogerera emulago byayogerera entebe byayogerera era okakasa agenda bittamu naye ng'owulira onyumiro toyagala amale wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah ayogera embeera y'abaddu abalina emitima emirwadde bw'ayogerwako omu Allah batamuwa abange tumwesigame Allah subhanahu wa ta'ala ezzadde alikuwadde bw'aba alikuwadde ayina emigaso Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala ayagala omwana ono nga aya eri mu surati at-Tur Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti walladhina amanu aleeta olulera lw'obooleramu omwana ono gwakoze eki mwana ki mulenzi oba muwala n'agamba nti walillahi mulku as-samawati wal ard obufuzi singa tunabbuna tugamba nti obwakabaka eryo zambi kabaka omanye ekimwisa kabaka ekimwisa kabaka abaganda abali wano alina empewo z'abajjajjaabe zaabaka n'ayogera nazo n'abaleetera obubaka kyekimwisa
bukendeevu nnyo na kukakkanya nnyo Allah muyita kabaka ye malik yawmiddin mufuzi qul illahumma malikal mulk so bwakabaka bwani kyagenda okubuuza nti limanil mulku lyawm leero obufuzi bwani si bwakabaka bukendeevu ayina bye bamubagulizaako nti bugwe yawedde ati masengere abadde tamanyi naye onaagamba nti lillahi mulku samawati wal ard tolaba Allah subhanahu wa ta'ala weyeetenda yagamba nti ya'lamu kha'inata al a'yuni fama tukhfi as-sudur amanyi buli in blink of an eye tena kuseka sirati no alimanyi oba okyewuunye eti Allah naga nti wama tukhfi ne bwoba toyogedde n'osigaza mu mutima yagamba nti nkimanyi oyinza omuvaako n'osaba ebitali Allah illa man safiha nafsahu kujjako omuntu eyonooneka obwongo Allah subhanahu wa ta'ala aya gyenjagala eri mu shura wakatikkati waayo ng'avudde ku kiri n'agamba nti yakhluqu man yasha atondanga bw'aba yagadde aya eyo n'agenda mu maaso n'agamba nti yahabu liman yasha inaasa ayina mumwe gwatonera n'amuwa abaana yahabu liman yasha inaasa ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا أين قوى ناموا بانا بلين نونيا يوم سووا مقامات ووجولي زينك يا قبا بانا با أبا قبا الله ولله خزائن السماوات والأرض أينما ويتقين سنة قلوب نونيا يوم الشركو ينا أيين يانتين زبانا بلين زوين قبا أولا هو يوم الشارع أين تقيرن نمو نوم سجا أين تقيرن نمو nola bakapande kaseke yetimye nti seeka omugabi w'enzaalo simayani woyagala oluzaalo olulenzi seeka naye kennyini tayinza kwetaasa tulo sajja omukulu n'asumagira nayiwa endusu oyayinza okukuwa omwana omulenzi ku bukendeevu wayina ng'ate agenda kudda mu maaso ga Allah nga muliro jahannamu kyayinayo tayinayo kutaasibwa kwonna kutali okwo teyakolera gy'alaga yagatte ku Allah Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti mummwe abanga abakyala munda gwogenderayo bwereere yagamba nti mummwe nnina benfa ne muwa abaana balenzi bokka ng'olina ba Hasan olina ba Husayn olina ba Ismail olina ba Taha olina ba nagamba nti nnina gwenfa ye ne muwa bawala bokka ng'alina Khadija ayina Jariya ayina Fatima ayina bawala omugabi Allah atakendeera mu mawanika ge ne bwagaba enseeno okuva e mashariki mpaka amawanika ge majjum n'agamba nti awu oba omuddu ono oba mubaddu bano yagamba nti nina gwentabulira ne muwa abalenzi ne muwa abawala seeka musajja ssebo omukyala emiggo omukuba gyabuwereere Allah byonna ebiva mu lubuto lwe byonna abigera nga bw'aba akoze eki nga bw'aba ayagadde byonna byolya byoyagala abaana b'oyagala n'ekika ky'abaana totolera Allah bimukole ki bimugambe yagamba nti wahuwa ala kulli shay'in qadir ku buli nsonga yonna Allah tabaraka wa taala yagamba nti mweyimirize waayo musobozi bw'aba akuwadde abaana abo n'atugamba mu aya n'agamba nti walladhina amanu n'abo abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala tukize ku mbeera gye tuliko abamutegedde nti ye mugabi abamwawudde abamwebazizza abamusinzizza mu bwennyini bw'omusinza tebakoma ku bukkiriza buno yagamba nti wattaba'tuhum n'abaana baabwe ne babagobera ku bukkiriza muwala wo mukkiriza maama awuliriza muwala wo mukkiriza aya erimu endagaano ennene yagamba nti alhaquna bihim ngenda basinkaganya abantu baabwe abaana baabwe endagaano y'okulaba ku muwala wo oba mutabani wo kaleete soda kaleete sabbuuni kaleete sukaali kaleete byonna byaleese naye ng'agatta ku Allah ku kiyama temugenda kulabagana okuggyako nga wayal'anu ba'duhum ila ba'd nga buli omu akolimira munne ng'ate waliwo olusinkagana lw'abakkiriza maama ono lwagenda okusinkagana mutabani we taata alabe ku mutabani we oba muwala we yagamba tebagenda kubeera mujjana nga mutakabilin bagoolekaganye buli omu ayozayoza munne Fatuma okiseewa Ismail yagamba nti nga bowayisiganya ebyokunywa amuwanyweko taata nywako munnaye twakola eddiini yamu twamwawula Allah
olabe essanyu eryo abaffe muwalawo okulera okusookebwako mu bukkiriza muwalawo mukkiriza tojjukira ebyali ku mbaga ye nga senga mu basenga bonna be wanoonya abalaamira muwalawo wanoonyayo senga amanyi obushiriku senga eddagala lya musibirya ng'agenda mu bufumbo era n'alaamiriza nti Khadija omusajja takuumika bw'olabanga agira bw'ati ng'omuliisa bino bw'olabanga agira bw'ati obukkiriza bagambye mutabani wa bwina obukkiriza muwala wa bwina essuubi ly'okulaba mutabani wo oba muwalawo gwe mu maaso g'olirabayo mu maaso ga Allah tabaraka wa taala okulera okusookebwako Luqman tudde lusomesa Luqman alera olulero olusooka ng'omwana ono wansi aya ezo nga bwe tujja kukkirira nga tannamulaamira swala mpisa nnungi sibagonera bazadde tambula bulungi yogera bulungi yamugamba nti ya bunayi yaso mutabani la tushrik billah togattanga kwani wahuwa yaidhuhu amulaamira olulamiro olusooka nti mwana wange togattanga ku Allah tekakutandanga n'ogatta ku Allah abaana b'omusiraamu we bali ng'abaana bo bavudde butonga eddagala lyoba owabbaawe ery'obwagazi kawalako kooliwa genda olyomu taata nga genda olyomu haji atuddewo genda olyomu nga haji tannatuulawo akaanako darusi z'obushiriku kasaanikira mu nju yo kagenda otuukewo omusajja nga kasamize kungwe omwana we yekennyina akulaba muyina ebigali wansi w'ebitanda ddala omwana woono ku kiyama mugenda kufaanana mutya abange okulera abaana mu busiraamu olulero olusookebwako abange bukkiriza abaana mumanyi okuba abasiraamu bangi kirungi nnyo mu busiraamu nemwana okumanyagana naye omugenda mu kumanyagana mumanyi bye mukolerayo kuba mbuutu kiro muli ku mujaguzo bwe mubuukabuuka taata yeesibye ebisansa ali awe emmando zimulinnye n'ayogera bino akaana kakakasa nti wamma ddala eno kitundu ku bukkiriza bwaffe kasiriku Luqman alamira mutabani we aga nti mwana wange ekisookebwako togattanga kwani ku Allah gwe lulero olusookebwako senga yakola oba senga ku mbaga ya muwalawo yakola oba senga mutabani wo abange tuddeetereze baseeka bakonye ku mpombo z'abako n'ebirala ebyetoolodde omwo abange essuubi y'okulaba mutabani wo oyinza okuba nga tolirina Luqman tagenda kulaba ku mutabani we Allah subhanahu wa ta'ala yawula wakati waabwe ono wa tawhid oli mushiriku yagaana okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala bw'abanga bw'ati bwakoze wa nabbi bw'anaatuuka ku nze bw'anaatuuka ku wange n'owwo bw'anaatuuka ku baffe tugenda kufaanana nti amaaso ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah yagamba nti am kuntum shuhada idh hadara yaquba al-maut ayo yako nabbi yaqub atuleetera olulero lwe baalera abaana Yakuba ali ku buliri obulwadde bumuluma bumutwala akowoola abaana be nga bwonoonyayo omuzadde alina entegeera bwetyo ayinza okufunayo olukuŋŋaanya lwakuŋŋaanya abaana be nti owange suula w'ekampala nkwagala taata kiki agwe jangu ne baleeta Kamadi Kasimu ne bamuyita Budala ne bamuyita Abdulkarimu ne bamuyita bonna olujja ne batuula mu ddiiro wooli ne bagamba nti abange abaana bange kiki mugenda okusinza oluvannyuma lwange noonyayo muzadde alina obulumi obwo era abazadde bonna mind composure gye tulina omwana wange mumulekedde ki ng'omwana wo talina tawhid omwana wange mumulekedde ki omwana wo tategeera Allah onoonya kyomulekedde nga neyamutonda tamutegeera gweoyagala mulekera ki abange abakkiriza tuddeetereze abaana bano bawule Allah subhanahu wa ta'ala yessanyu we mugenda okulabaganako ababiri ensonga endala gye mba nkoonako mu bufunsi obudde buweddeyo embeera mumaka g'omusiraamu tukooneko bukoonyi yalibadde efaanana etya amaka g'omusiraamu gonna okwawula Allah ko ne betakuddamu ekyokubiri yalibadde enju ya musiraamu etaalibuddemu Qur'an wakati wammwe abandi leero if you take a reflex n'olowooza ku makaago leero mwasomye yejjuzu gwe ne mukyalawo amaka g'omusiraamu gafaanana gatya abange waasomeeyo leero olupapula lwa Qur'ani oba maama w'abaana ng'okuva maama w'abaana lwe yajja mu makaago yajja tamanyi kusoma yasaruna hatta al'aana tagimanyi
yajja tamanyi kusoma yasaruna nakattagimanyi agenda jigaddi abange banyazaala amasimu ge basinga okukuba eri abaana baabwe gye baafumbirwa mutabani ayogera ki kuzimba ayogera ki nga tannanyiga bulungi noonyayo nyazaala akuba essimu ng'akubira batabani be oba akubira muwala we naye ng'ensonga gy'amubuuze abange mutabani wange akwongeddeko essuula mmeka abange Qur'ani mu maka g'abasiraamu era ebizibu biri mu maka g'abasiraamu byetolera ku nsonga eki abaddu kasatu ajja Qur'ani mu mayumba ebinigeria ne biyingira kasatu ajja Qur'ani mu mayumba simanya biyindi biki omusiraamu omukyalo omusanga atudde awo alaba tannasaala magaribi asuli tannasaala isha inaniya tayina ali mu kulaba kinigeria simanya kiki oba kinaggalwa biki bibalaba ebyo ku ssaawa bbiri n'ebirala afaanana bwatyo naye nga Qur'an ne bwomugamba obuga nti mamafa eno nnyukuta ki tayinza bba utagiwulirangako eyo ayini oba olyanga eno nsonge ebira byonna oba ddiini mpya naye okuva omujja ewaabwe abanga abasajja maama w'abaana omwongeddeko essuula mmeka enteekateeka z'okuzimba zibalabikako ne muba temwogedde ekyalo kyonna kimanyi nti mwagula kukola timunaatera okukola ki naye wa Allah ennyumba yo Qur'ani egirabikako ng'endongo esindogoma neiba bonna tebeebaka omusajja omusiraamu music Allah yagamba nti abayimbi yattabi'uhum ghaawuuna abayimbi bagobera abantu abawuttufu sinze nagamba eyabatoola yagamba nti abayimbi abaddu abalina music mwali mu masimu yagamba nti bagobera omuntu omuttu omusajja gawi musajja zonto asobola okuleka emmere n'alya ettaka n'alekawo amazzi omusulo n'anywa ye musajja gawi Allah gwe yagamba nti beba balina etegeera egoberera abaki abange Qur'an ebizibu bye tulina Allah yatugamba nti waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka bonna abaneesamba abanaava ennyumba basiraamu Qur'ani temuli ekisookera ddala Allah kyagenda okubakola agenda bawangaza siddiq mu bulamu obwakanyigo nga musiiba muyomba wakati wammwe mukaseeka yalinobye nga Qur'ani mbakamweri gye baleera muzisiza nayo ne tuwa abanyiivu nnyo wano otuyimirira twogeza maanyi naye ng'ekiri eka okakasa mu byakulema seeka mukyala we yakulema okusomesa yasaruna maaso ga Allah olinayo ensonga yonna gy'oyinza okuwa enaakusonyiisa naye nga takulema nga muzaala mu baana okawulira oyagala n'abalonga alo ne bwapayo prayers prayer bbiri era ddingano kisaba mu dduwa Qur'an abanga ennyumba yo oba kale tukone ku Qur'an yokka tumalirize ennyumba y'obubi bwayo obuzibu buno tebugenda kukoma ku dduniya wano nga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wal adhabu al-akhirati akbar kati binaate adina buno busammambiro okuyomba kubagana baana kubuma baana kwagala kutta Qur'ani mu mayumba go teriimu ebizibu byonna tuddeyo assessment ku Qur'ani mu mayumba g'abasiraamu efaanana etya Allah subhanahu wa ta'ala n'atulaganyisa amaka g'omusiraamu agatali mu Qur'ani bwe gagenda okufaanana yagamba nti wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma aleta maama w'abaana ono obulungi bwe nga ku kiyama mukyala muzire ajja abamba gaali talaba terasinga lukeera kumakya mukyala lw'omuzuukusa timamausa swala ogenda okulaba kutulwidde ati naye ng'akwata ati simanyi oba toyinza kufuna niye wasa mukyala wakubiri amaaso gagenze ku kiyama mukyala wajja abaana bo abasiraamu balina abaana bali ku yunivasite mbaani ku yunivasite awo asiraamu twali twejjukanya nga tugenda kwejjukanya ku hadithi y'omubaka eri mu Tirmidhi Allah subhanahu hadithun qudusi Allah tabaraka wa ta'ala yagamba asomtu sala bayni wa bayna al-abd tukimanyi erimu al-fatiha byogera mu al-fatiha Allah nga bwakuddamu omuvubuka omu abanninanye ngaseka Isirayiri wanninanye ne mu Qur'ani nga nti bikulwa al-fatiha weri osome aya nga batugatte wano tte omuvubuka n'akwata Qur'an ali mu kusoma civil engineering masters n'abikula eno ku Bakara n'ayita ku al-fatiha n'agenda ku Nisa
n'akyusa Qur'ani ndowooza bwe yawulira al-Fatiha eno nti mu swala eggwayo mangu obeeri eno muzi kulu huwallahu ahadu n'agenda keno mu kulu huwallahu ahadu ne mugamba wayisoma seka emuze n'eri makerere tamanya al-Fatiha mu Qur'ani weekola ki era kaji musanyufu nnyo ku kyala katambula yagaagala omwana wange yasoma bu engineer architecture emyaka 3 nasale musanvu primary ejo 10 n'agenda ku HSC secondary myaka 16 n'agenda ku university olupapula lwasooka omuwa okumukkiriza okweyongerayo emyaka 19 emyaka 19 naye nga tamanya al-Fatiha weekola ki weri mu Qur'an ddayo buuze maama w'abaana eriwa okyasekerera oli ddayo buuze maama w'abaana eriwa oluvannyuma bw'amala okulaga weeri mubuuze ina aya mmeka bw'amala okuwulya aya mugambe ensomeramu nga naawe kennyini muwangadde ne maama w'abaana ng'erimu kubikwasa ensonyi kuwulya ng'osoma Qur'an era swala ne wekwatira waka ya isha omumunya bumunya Allahu akbar takbira zaziwulira naye osomye eki mama w'abaana b'omukwatibbwa ensonyi kuwulya ng'osoma Qur'an olowooze wa amma awulira biki by'osoma abange tutereeze obusiraamu tuddeyo amaka g'obusiraamu gaterere tugenze n'ensonga emu obudde bugenze abange Qur'ani ekome mu maka g'abasiraamu jalasa za Qur'ani zibeeremu omusajja tova waka okujjako ng'osomera peegi ya Qur'ani abange Qur'ani baraka muleeta abaana bano baafizu omu tebulina na wuzu mujala osomerako mu nju yange Qur'ani Allah agiteekemu baraka n'olya hadithi y'omubaka gyega nti shaitani edduka mu nju omusomeddwa Bakara n'oteekako essimu baka nabbi yagamba simu gwasoma soma Bakara shaitani edduke mu nju yo tebeeramu naye yakolamu state house mwenywera tebasomerangamu naye bi Nigeria biri muli ennyemba ziri muli abanga amaka amasiraamu bebizibu bya umma tuddeyo Qur'an Aisha bamubuuza gwe mansembyayo bamubuga nti tubulye ku mbeera za nnabbi tubulye ku mpisa za nnabbi naye yagamba nti zaali empisa za nnabbi olwo naanyumya ebibeera mu nju yagamba nti zaali empisa za nnabbi nga Qur'an abanga omukyala tubulye ku mpisa za bbaawo omukyala bw'okirowoozaako ng'empisa ze bw'ozifumitizaako omwami tubulye ku mpisa za mukyalawo subhanaka allahumma bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته